Kubaza ya weekend olukiiko lwa KCCA olwatuula lwasalawo okusazaamu ebyasalibwawo olukiiko lwa Kampala Central okuwaayo ettaka ly'essomero lya Bat Valley eri abayindi okuzimbawo ekintu ekirala olw'essomero liveewo. Kati enkya ya leero Loodi Meeya wa Kampala abaddukanya essomero lino ng'ali wamu ne bakkansala ba KCCA bagenze okwetegereza oba ekyayogerwa nti ebizimbe by'essomero lino bibi nga kye kigenda okusinzirwako okuliggyawo. We have never seen that letter condemning structures, but we keep hearing that these structures were condemned. Kamera zamwe nozikwata blocks ezo nya M234 olabira ddala nti at least okujjako nga waliwo ba engineer abaze ne bakola structural integrity assessment ne balaba nti ebizimbe ddala biri bubi kubanga ne report eyo tetugirina. Tulambudde essomero lino nawe netuyingira ne munda nga temuli wadde olusaze lwe bali boogerako nti. Era kizuuliddwa nti n'ekifo awali Bat Valley Theatre kyakusendebwa bateekewo ettendekero ly'emikono kwosa n'okuba nti ssente eziva mu theatre tezidda mu mikono gya ssomero. Abaana wano bennyini abava ku ssomero wano give you a good product like Irene Namatovu. Irene Namatovu is a product of Bat Valley Primary School. Weva ku Bat Valley najja wano ewaffe netumutendekeyo byonna byolaba. Mariam ndagire product wo tutandise. So tusaba bonna bekikwatako batuleke tukole. Twenyamidde nnyo okulaba nti theatre eno yaba abbe mu kiibi eri mikono gy'abasajja bali abayindi ate nga nabo tebakola accountability ya ssente ezo. Ate tebakumye ku ekyo baagala gimenyawo ekijja okuaffectinga industry ya art yaffe mu Uganda. Nti ssente bazitwala kyokka ssente ezo zandibadde zirwaningibwa school management committee. Kati Loodi Meeya wa Kampala asabye abayindi bafune ettaka eddala bwe bayinza okuteeka enkulakulana eno okusobozesa essomero lino okusigalawo okusomesa abaana mu Kampala. Kitundu kino ekya Kampala Central kyakafiirwa amasomero abiri ana agafudde n'abagereka yagenda Shimoni n'egenda Nachivo settlement eri mu line kugenda eno tetuyinza jikiriza kugenda parliament namwe abayindi banonga baze mubagambe kintu kyekimu okubanga banonye walala okubanga tete mu kusamuli resolution parliament ze mwako tete tujja kukiriza kujjawo somero lino because lino liyambi abantu banji abegwanga kisobola okufuna essomero eddala ewagaza obulungi ewali kine babeereeyo nga parliament bwe yasalawo nti banoonye ettaka ewalala enesigale nga Bat Valley Primary School n'ebigendererwako bino ebya theatre n'ebirala. Tukitegedde nti essomero lino lirimu abayizi 46. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.